Atenderezwa gurumiswe o chitafe tonda na mama na mgereka abawango buwangwa mubuwangiru kwa bondi chitangara nkusindike chitangara ndi kwa gara nkusindikiro kwa gara ndi bumu nkusindikiro bumu ndi dembe nkusindikire dembe mbogombogo che wagula erizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwina abampuliza mbitibi ya mwepenja uro tuwebaza chitafe tonda na mama na mgereka wepo nebajaja fe mbitibi ya mwepenja unate kura kade kanu ketulimu ako kuchisipa kensi ya fe eyo mwenda wepo ni aweru katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengere doli wa dembe okubuza mutima go okutakanya na bigambo byogenda okubera ngo ulideza so bisure muguruka oyonge yo nobulamu obo babikozese okubera ngo zukusa amazima aga kutudem nga tutuna okubera nga tutandika ebaruwe yakadde kano okuva eri mukama wafe Ssalongo Kawagga ne Maama Naluwagga abamanyikiddwa nga Archangel Ezekiel ne Amethyst mu lunyanyimbe nsaba okole ekikowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru ofulumya zaabu mu kamwa Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Bangi mbwebuuza, lwaki omulongo agamba ebintu bino nti teebereza era olabe ng'oyingiza ekitangaala then n'ofulumya zaabu. Okuteebereza ng'oyingiza ekitangaala ekyeru oba oyingiza amaanyi g'omuzimu. Then ate n'ofulumya amaanyi g'omwoyo. Kubanga omwoyo yazimba omusingi ogw'ensi. Mukitegeera? So kati ensi mwali mwagizimbira ku mulongo kitambo. Oyo gwe mufugira ku kitooke. Kyovula ne mu dimension eza waggulu. Abeera taliyo. Era mugenda kulaba changes ez'enjawulo mu maaso eyo. Waliwo ebintu bye tubagamba tebigenda kujjirawo mu bwangu. Kubanga kiva kuffe engeri gye tugenda okubeera nga tukulamu. So ebintu ebimu bisobola okwanguwa okujja bwe tubeera nga tusazeewo naffe okwanguwa okweyubula. Naye bwe tusigala mu tulo era tugenda kutwala akadde kawanvu muko. Kitegera okubeera nga ozuukusa amaanyi go. Manyi waliwo abatayagala nsi eyo era baddembe okubeera nga bagenda mu nsi eyo gye beetaaga. Waliwo Katonda eyangambye nti ye ayagala nnyo kakaalo kana no problem. Waliwo abamu abagenda abayagala nnyo ennyama nga bagyagala nnyo nga bo okugamba okubeera nti bava ku nnyama at least ava wano. Nawo bajja genda no problem. Nkusalawo kwammwe. Ne ensi eddako yeeyo gye baawandiika mu bitabo ne babagamba nti empologoma egenda kubeera ng'esulanga waka. Empologoma ejja kubeera nga erina embuzi. Buli kintu kyonna kigenda kubeera nga kirya. Chidia greens. Muddo. Buli kintu kyonna kigenda kuba kirya muddo. So ebyokulya bakatonda abalala mu nnyama. DNA yennyini. Akadde we kanaatuuka. Egenda balagirako bwerere. Nga naffe we yatulagirako obwerere. Bangi abasesema nga bwe balya ennyama. Naddala kasita ebeera nga si ya mikolo. So. Akade wekana atuka umoyo wa mtukufu aja kuja sotokaka uba ayira ira anti chichicho na umoyo wa abira nga yasara wa umuganda wange. Kwa gara butaya gara aja bikuja ko. We wao. Kubanga echo wachisara wonga tunakubira ngo ja mnyama eno. So umoyo wogu overriding a decision yo jyo sara wakati. Kastobira nga otuse kumutendera ogwenja uro. Nga nawo okoze omulimu gwo wewaawo. Ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa yeffe
Kawagga ne Naluwagga. Tubabuuzaako n'amayengo ag'okwagala. Abagalwa, olwaleero tuyagala twogere ku makubo gammwe ag'okubeera nga mugazza obuggya mu mayengo amaggya. Abagalwa, muli kutambula nga muyingira mu biro eby'okuyinjiwala mu mayengo ag'emitendera egy'ensi eza waggulu. Mukitegera? Abagalwa, muzze nga musembula okumala akaseera. Naye kati amayengo gano gatandise okubeera nga ganyinyiitira ery'ensi yammwe. Kino kigenda kubeera nga kireeta obusobozi eri mmwe okubeera nga muddamu okufumiitiriza ku makubo gammwe. Musobole okubeera nga mukola kyonna ekyetaagisa okubeera nga kitereezebwa mu lugendo lwammwe. Ekyo ekibawuliza nti kituufu era ekiba ekinaabayamba okusobola okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe, nga musenvula mu lugendo lwammwe olw'omumaaso. Abagalwa, muzze mukola enkyukakyuka ez'omuggundu mu lugendo lwammwe olw'amayimusibwa. Mukitegera? Era nga mubadde baweereza ku mutendere gw'omwoyo. Naye kano ke kakisa kati okusobola okubeera nga musenvula nga mudda myayiro egya waggulu. Amayengo gano amaggya gagenda kubeera nga gabayamba okulinnya eddaala ery'ensi yammwe nga ebitonde. Mukitegera? Kino kijja bayamba okusobola okubeera nga muddamu mulabi muddamu muddiriŋŋane amakubo gammwe ago, ebiruubirirwa byammwe eby'okubeera nga muweereza. Abaagalwa, osobola okutandika nga oteeka essira ku ebyo by'oyagala okubeera ng'okola, by'oyagala okubeera nga birabika eri eddemeezi lyo oba ekkubo lyo, ebirungo by'oyagala era by'oyayanira okubeera nga biyambala bunyama eri ensi yo. Abaagalwa, bino bye bimu bye mwetaaga okubeera nga muyingiza eri obulamu bwammwe okuzuula kiki kye muli. Era kibayamba okusobola okubeera nga muvaamu amayengo ge gamu agendabirwamu agatonda ensi yammwe. Abaagalwa, waliwo ebirungo bingi nnyo bye mwetaaga okubeera nga mutunuulira. Abaagalwa, musobola okutandika n'okwagala. Okwagala kirunga ekiva mu mayengo. Okwagala si mpulira. Tukiddemu? Love is an aspect of a vibration, not an emotion. Okusobola okubeera ng'okulaakulanya ekirungo kino, olina okubeera nga oteeka essira eri namuziga y'omutima gwo. Okusobola okubeera ng'ofuna amayengo gano amatukuvu. Mu ngeri eno, olina okuwuliriza amayengo gano nga gava okuva eri namuziga y'omutima gwo. Gasobola okubeera nga gasaasaanira eri ekikula kyokyo kyonna. Okitegera? Gasobola okubeera nga gasaasaanira buli kanyomero konna akakola emibiri gyo gyonna gy'olina 7. Kitegera? Kino kiba kikuyamba okubeera ng'obeera bumu wamu ne namuziga y'obutukuvu obwo obw'okwagala, nga w'ojjukira obumu obwo bw'olina wamu n'ensibuko y'obutonzi, nga oyita mu ttonde lyo ettukuvu eritudde ku namuziga y'omutima gwo, ng'owuliriza okwagala okwo nga kuyongera okubeera nga kunyinyiitira eri ensi yo. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga ojjukira ebitonde byonna nti bituddemu ettonde lye limu era nga mwina era nga mwava mu katiba ke kamu. Abaagalwa, mulina okutegeera n'okumanya nti muli bumu mwenna mu butonzi era nga mugabana ekikola n'enkolagana y'emu ey'ettonde lino ettukuvu eryaweebwa buli kitonde kyonna. Mukitegera?
Kino wechita andiko kubera nga chigeri ebirowoozo byammwe. Ebikolwa byammwe bitandika okubera nga bitambulira mu ntegeera eyo. Era ne kikosa entegeera yammwe yawamu. Ekirala, empulire ey'ekiseeri buli kitonde kyonna esobola okukulaakulanyizibwa nga okoyesa okutegeerako n'okumanya. Ekisa kirungo eky'okwagala okutukuvu. Teweetaaga kubeera nga wekkaanya okkaanya na buli kinnoomu okusobola okubeera nga osalawo okuwulira empulire ey'ekisa eri ekitonde ekirala nedda. Ne osobola okukola kintu kitono nnyo okubeera ng'ovaamu amayengo ag'okwagala owulirize ekisa kuli ebyo byonna ebiba bigenda maaso eri ekitonde ekirala kyonna. Okitegera? Era omanye nti okuumibwa mu kikula kye ekyannamaddala nga ggwe. Ekirala, okusonyiwa nakyo kirungo kye mwetaaga okubeera nga muwambaatira. Okusonyiwa kubaggyamu amayengo gonna ge mubadde nago amakadde agazitowa. Ne kibakkiririza okusobola okubeera nga muli nnyamayengo ag'emitendera gy'ensi eza waggulu. Osobola okwesonyiwa ggwe kennyini ku lw'ebikolwa ery'amayengo aga wansi by'ozze okola. Oyinza okubeera nga walogako, oyinza okubeera nga watemulako, oyinza okubeera nga wakola ebintu byonna ebiri mu matendera gy'ensi eya waggulu abali mu gavumenti nga mwabba. Era osobola n'okusonyiwa abalala. Mukitegera? So, mufune eby'okuyiga mu buli mbeera gye mbeera mulimu. Mwetoolooze embeera eyo gye mbeera mulimu n'okwagala. Mukozese omuliro ogwakakobo ow'amazzi oba gwe muyita violent frame osobola okubeera nga aggyawo ebyo byonna bye mukyeteetaaga mu lugendo lwammwe. Mwerabe n'embeera yonna gye mulimu nga ejjuziddwa ekitangaala ekitukuvu. Buli we mukola kino kyandibawuleetera empulira ey'obutoolokofu. Era kino kiba kitegeeza nti obeera weefudde ow'eddembe ggwe kennyini mu ngeri ey'obutonzi nga ofuna amayengo amaggya. Okitegeera omwagalwa? Buli w'oteeka essira eri ebirungo bino n'ebirungo ebirala kiba kitegeeza nti oba ozza buggya amayengo go n'ekkubo lyo. Mukitegeera abagalwa? Mulina okutegeera n'okumanya ku by'ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga bikyusibwa. Mukitegeera? Bino biviira ddala mu nda yammwe ne bisobola okubeera nga bibeeraga. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mutuukiriza omulimu ogwabaleeta wano. Mu maanyi gano amaggya ge mulimu gagenda bayamba okubeera nga mufuna ekkubo eppya ligenda kweyirula eri obulamu bwammwe. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mutuukiriza omulimu gwe mulina okubeera nga mutuukiriza. Mukitegeera? Mufuuka emirimu egyo gye mulina okubeera nga mutuukiriza nga muyita mu maanyi gammwe. Neddemeza olw'erya ekkubo eryo eribeera lyatondebwa mmwe kennyini. Mukitegeera? Amayengo gammwe ke katiba kammwe era bwe bubaka bwammwe. Kitegeera? Kubanga amayengo gano gagenda buli wonna gy'olaga mu lugendo lwo. Mu ngeri eno beera ekyo ky'oli yakaayaka n'ekitangaala kyo nga wootereeza amayengo go omwagalwa wandisanga ebitundutundu mu ddemeezi lyo ebitakyetaaga kubeera nga biri mu lugendo lwo. Bino we bijja omwagalwa byebaze kubanga bikuwadde amasomo ate w'omala byebaza byeggyeemu n'okwagala.
teke sira kubichibye wetaga okubera ngo kala kala nabyo ebikuzza maso muchitegera leka ekifaana nyichine chama yenga amajja nempulira empya kisensere ekikula kyo kyonna ojjukire nti gwe n'amayengo go bubaka era mulimu okitegera. So yinza okubutabira musomesa, uyinza obutakola kyonna naye okusuggesta amayengeri sengendo ne gasaasaanira sengendo eno mulimu okitegera. Mu ngeri eno muteeke essira eri omulimu gwammwe ogw'okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe okudda mu myayiro egy'ensi eza waggulu. Abaagalwa, tuli basanyufu nti tuli wano okusobola okubeera nga tubayambako okutereeza olugendo lwammwe nga mukozesa amakubo amaggya. Mumanye nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Tusigadde ffe Kawagga ne Naluwagga tubeetolooza n'okwagala kwaffe. Leka kibe. Atenderezebwa gulumizibwe ekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangere bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.